neza fe abakubya akaruru eza fa ba betinze obeza fe zavudde linga munango bakuru basimi ba mustate usibona banafa ba success moto zibangamanti emoto kezo jezili amanyi go nago yagalo jja kubanga ogafuna choke moto kujja yongo ovuga mvuge sigamati kanchose mu garage wanji sose wachi seka oliba wasobedi kasigo bongero kubanga bajitereza nedda kwata bukwasi moto kayo jitwale mu garage encha jivuge daye waka encha jive yazika kola byo yagala emotoka ebera namukawerete wabula bano bakuguza emotoka eyetambuddeko neyo empya eyomukavera atenga nawe kenyiri bajja kugulako tugeze oyine emotoka yo joina otambuddeko nayo neyo yagala kubanga ojizayo munange wagenda okujiguranga economy kyali nungi ko ifix tena bakubanga efusangwa nebiringe bino he mbere ye chanze chanzemu kati kwata ka drone ko kaze bagaye tibanange yagala bo berenga mufunya mukano kwaita kapaso mwenye nulumuka tebo kumbuza abu za manyo walu muganda wange yakaita pesa ne pakaita paso kati nga ana ekonomi tabuse banyongere ya kasente akamotoka kange kano mkemba njo kubanga nkoze sampola mpola mwene embera je abajja kubanga muna baganda twali buzibu kakati nawe oinamu ateka paso kwa to yagala kubanga ofuna ye moto kenda kuzine nkube tonyo kama robo kamazi amazi wagendo kubanga ogende eri mbitundu bye kaabuma bwali budde bwa musana nofuna akamotoka ko kapaso kakati ate obudde obwo enkube tandise okubanga etonya kamuno katika kya sobola kubanga kaita wali wose bafike batero kubanga baita uganda ange fik love nkutumide konyo hakati usoro okudda ino gati bana ikanyongereka akasente kaka no bukadde bwange ngabu tano mupe ku moto kaina ku mupira munene nasobola okubanga eitawo kuba kusimu 0730 nsanvu mu munana nsanvu mu mukaga atano esimu endaleri 0730 munana emu chinana mwemu chinana munya amakumi ana musatu ebisigadde oyibalekere kati tuddeyo tungire okubanga tusensura ensonga agamba tashafiki mugana wange era mukulu wange mugamba mutya banabutambala mwenna mwenna balaba basobodde okubanga mutumbula abaana beeka awo mbalengera mwataddeko dda o jajja ngo mulungi nkulaba wokoli mbitunde ebyeka wuko omukyala munango muzano wengonge bali kubanga kuline senga wange na mata mabali kubanga mwenna mutumbude bana Uganda mwenna abataddeko mukola kyamanyi nyo alfahim ozil babi ye fahima kwen nuzurat mwenna abatumbude mukutu mukola kyamanyi nyo abali mbitundu byonna ebyegwanga lya Uganda bannange amanyi gamwe agatufudde kino kyetulya kadde kaduseduse tugenze okubanga tukobanga ngezako kulaga ensonga zino ezisobodde okubanga zivibwako abantu obukadde n'obukadde okubanga basenguka mu ggwanga erya Ukraine batandika okubanga bafuuka ababunzi bunzi mawanga amalala kyokanga olutalo lubasengula mawanga gaabwe olutalo terubeeranga ko lwabwe ng'abantu ngezako okubanga nkusimira ebizibu bino gye bizze okubanga bituka ku ggwanga erya Ukraine atenga tebiri tebali wiringi kubanga ebintu bino babikomya wakiriko kutuka nga buli mwatuse wagambira nti akale babigwa bigoba tukakaneka kanemuko mu bino byonna bafunye n'omwaganyi guwesa ebyokulwanyisa ebyomutawaana nga buli omu bimuwaga bwonkuba nukia nange mukukuba bw'osanya w'ekibuga kyange nange nsanya w'ekikyo ne batandika okubanga ate mu ebyo bafunamu n'akawo n'omwaganya ate ogugenda ne bawakulakoko ne ku ntale endala batandike n'okutunda ku byokulwanyisa bino nti ate kyenkoze tokirabye wekikubye Ukraine tyane no Patriot Defense System enagiteeka mu Kievu omurasha yali aleese obuyonyi bw'ekikumi ne bugikuba kati ensi ne zibeeranga zibeera mu mbeera bw'ekyo naye nga bino kwe bitudde binaje biveyo oboli awo ojo tayinza kubanga egasa omuntu owa bulijjo kankwe ekyokulabirako eggwanga lye limanyiddwa nga erya Ukraine bino byonna we byali biteesebwa mukadde akuwaliwo omukulembeze ng'era awagira nnyuba n'abazungu era nga ye abaga ekyokulaba nga Ukraine yegatta ku mukago guno era mu kaseera ako ne bateeka ku side ab'omukago gwa NATO enteekateeka z'okugatta Ukraine n'eggwanga erya Georgia kyokka nga gana amawanga Russia yabagambirawo nti gogano temugeza musembedde sembedde naye temugeza ng'okuddamu kusembeza amawanga agayinza okubanga gabeera n'ebyokulwanyisa ebiyinza okubanga bitukuba nga biva kummwe senga beerawo olutalo lwa NATO n'eggwanga erya Russia amawanga gano galivaamu ebyokukozesa ebeera nga bituuka ku mawanga gaffe kakati nno ne kituuka ne ku mustendera ogw'okulaba nga balina okukola obuwandiike jjukira eggwanga erimanyiddwa nga erya aba omukago gw'abasoviyeti nga gusatulwa myaka gy'ekyenda nga gitandika n'okubanga giggwako amawanga gasinga okubanga gaali gali mu lusebe lwe lumu eggwanga erimanyiddwa nga bagali mukago gumu n'eggwanga erya Russia essaawa zino gasendebwa sendebwa ne akalimi ery'amawanga okuli Amerika ne Bungereza abagamba nti mmwe ekyagala okubanga tubateekesa mukago guno ogwa NATO ja temugenda kuba seefu ebbanga lyonna ebbanga lye mulimalanga mwadduka ku mukago gwa Soviet Russia ebalabanga ayagala okubanga ebazza n'olwekyo okuba nti mulina okuba muli seefu mujje mwegatte ku mukago ogwa NATO kubanga ffe ennyingo yaffe ey'okutaano mu ssemateeka gye twabaga mu 1949 yali nti alikwata ku mmemba ono oba alikwata ku mmemba omu ffenna tuliyegatta ne tubeera nga tumulwanyisa senga alibakozesezza eryanyi ery'emmundu kakati ennyingo eno temugiraba
era buli gwanga lyonna eriwuliranga teriina maanyi gajja kubanga basikangana ne gwanga eryalasha basayininga era okuva mwaka gwa 1998 okutuuka mu mwaka gwa 2008 emyaka nga 10 awo amawanga gasoba kumpi kukunukiriza bakusoba mu 10 gasobola okubanga geegatta mwaka gwa guno ogumanyiddwa nga ogwa NATO kakati nno gu 2008 obaoliawo ba Putin bano bagamba nti kale katambulirawo naye bano bo bemututte mu kago guno bamala abasigadde verawo mwana watu wa America ne bagamba mwine dembe lyamu era ne bakola kibaita membership action plan zezimu kunteka tubula okubanga abera ambasada w'eggwanga lino era omulimu ogugwamu ebwa mu 2008 nga yagutambuza mu kibuga Moscow nga gyatula yawandiika ekiwandiiko kyasobola okubanga kisomebwa kisomolebwako mukutu ogumanyiddwa nga ogwa WikiLeaks era nga bibina ebimu ku bizibu omusajja mukola amanyiddwa nga Julian Assange mumanyi yasibibwa mu kkomera lya Bungereza olw'okuba nti yali abotodde ebyamabingi ebyekitongole kya CIA n'ebitongole bya America ebyenjawulo ne gavumenti ya America kakati omukutu ogwa WikiLeaks guta ekiwandiiko ekyo yewaki kindi wala kindi miti yana kanchi kusomere koko wano antifugwe mulimu gwaffe ab'omunaalo okulaba nga tukugirayo ebintu ebyenjawulo muyinza okugamba nti ha banange BBC yaleta akasajja kalimba banange nedda fe saba sajja munange bwatu yatuwa omulimu gumu gwa kulabanga tuwangula ndala fe guno mulembe gwa bavubuka bwe yagutu kwasa kati kiwandiiko kino omukuto gwa WikiLeaks gwasobola okubanga gukifulumya era ebigambo bino zikiriza atulaba mbere ngambi kusomeramu NYET means NYET NYET nga babitadde mu bukomera era babikomekedde nga kiba kitegeeza mulimi Russian nti no means no olubaali ba oba banzi yali alabula eggwanga lya America ndi abasajja abarasha batudde ne babeeranga basiba esia ne bagamba nti ekigambo kyetugambye nti no means no nedda eba nedda era kusinziira ku gempulidde abasajja balaba nti okugatta Ukraine n'eggwanga lya Georgia mukago ogwa NATO kye kimu ku ebyo ebigenda okubanga bireeta okusala akasaalaba akamyufu oba okubanga osala akasitala akamyufu osobole okubanga ogenda bo mu lutalo obuterevu balabira ddala ng'eggwanga lyabwe ebyokwerinda byabwe babitiisibwatiisibwa kambi someko mu lulimi olunyanyimbe era mu kiwandiiko kino yali ensonga ey'okutaano akawaayiro kya oba si asobola okubanga ewandiikibwa William Burns nga tannabafuuka director wa CIA ebiseera ebyo ambasada w'eggwanga lya America mu kibuga Moscow tuli mwaka gwa 2008 bigamba bwe biti Ukraine and Georgia's NATO aspirations non-tonally touch a root nerve in Russia. Oyo Banzi abyogera. They engender serious concerns about the consequences for stability in the region. Not only does Russia's influence in the region, but it also fears unpredictable and uncontrolled consequences, which would seriously affect Russia's security interests. Experts tell us that Russia is particularly worried that the wrong divisions in Ukraine over NATO membership, with much of ethnic Russian community against membership, could lead to a major split involving violence, or at worst, civil war, and that eventually Russia would have to decide whether to intervene, a decision Russia does not want to have to face. Katukitemeteme. Banza wandika alabula gavumenti ye yamulonda okubeera ambasada wa America mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Russia. Abalabula ku byokuba nti bagenda kukkiriza Ukraine n'eggwanga erya Georgia okuba nti besogga omukago gwa NATO. Tuli mutolo lwa Ukraine kati naye bino mwe mubiraba nnyo kati ne mulabira ku mulu n'ebyokulwanyisa ebigenzeeyo ne mutamanya biwaje byava. Tuli mu 2008 utalutandika okubinda bindo lwa 2022 emyaka gijyo yeri gibeeremeka 2010 paka 2022 emyaka giri munga mu 16 kumpi abasajja bali mu kubanga balaba nti wayinza okubawo olutalo senga aba NATO bakiza Ukraine ne yegatta mukago guno kakati yola shaite tunulide na banu yiya tunulira bali tisenga mukizaga na mawanga wagenda kubawo ebizibu era abanyonyola we bati nti banza agamba nti Ukraine ne Georgia okuba nti basaba okwegatta mukago ogumanyiddwa nga ogwa NATO kino tekinyikoma kunyiiza bunyiiza na kukona ku musuwa guli ogwa Russia ogutakwatibwako wabula kiyina ensonga ezawo ez'enjawulo ezigenda okubanga zizikulwa ku sayidi erimanyiddwa nga erya Russia era ng'ensonga ezo zigenda kuba zitambulira nnyo ku kubaawo n'obutataataganyizibwa bwa kitundu kino era nti Russia teraba bulabi nga kino ekyokulaba nga Russia ebeera ezingiddwa
jukira na kugamenti Ukraine bubera bugwanjuba bwa Russia ateno wansi mu maserengeta Georgia jeringa wakava ku Black Sea ate jukira maso ga Georgia waliye gwanga elimanyitwanga eri attack take na ye elimu NATO era mutake uja kusanga ibyo kulonsa bya NATO bingi tuddeko mwaka gwa 1996 kibayitanga Cuban crisis mujijukira bulungi amawanga ganura aba Soviet bali bagenda kulanagana ne gwanga elimanyitwanga eya America ebiseera ebyo ngenta bwe yali yakuba nti gwanga elya America libatadde byo kulwanyisa ebyo mutawana na dala missiles ezo mutawana solo kwetika nyukiri ya mu Italy ne mu gwanga elya take gana amawanga agati sabasajja bana aba Soviet ne bagamba nti nedda sebo otabijjayo nafe tujja kukuba era America egenda okukitegeera nga mu kibuga Havana eche gwanga elya Cuba wansi w'obukulembeze wa Fidel Castro mwaka 1996 abasajja aba Soviet bali bamazo kukusa missiles nga zatu na da sina chechuka nga waliwo namata amalwanyomali sabu marini ezili mukubanga zitambula juki ya chuba kazinga mwana watu ngazolekera choka wanonga chinyana mpindi ogoli ya kilometers bo kilometers omusajja asobola okukuba ebitundu bya America ebyo yako dalanga byokubanyukiria era waliwo enteseganyezo omukasirise na mawanga gamuze batamanyako yetuli nyumya ku Cuban crisis na onja kunyonyola oneso katode ku kiwandiko kino katonotono sagala kutandula byafayo bino nga tunaba kubanga tukayo kakati bani za yongero kubanga labule gwange limanyitwanga elya elya America kubyawulide munga ya ambassador ali mu Russia kubyawulya abarasha bali mu kubanga batesako Lavrov Putin ne Dmitry Medvedev be bali mu kubanga balowozaako agamanti Russia eraba nga Ukraine we bayega semu kago gwa NATO Russia eraba nga nebezingidwako maso eno mbugwanjuba waliyo Ukraine eri mu kago gwa NATO Orone ebyokulensa bya NATO tebisembedde wansi ku Black Sea egwanga eri attack liri mukagunwa kubadde bayine enkolegana ne Russia nisi eyamanya nnyo kubanga ate jukira bali bayine nnyinge bagatte ya NATO hakati take na ye yao kati atera obova mu take ogenda kuludda olobuvanjuba egwanga eri Georgia jeri kati kiba kitegeeza nti wansi mu maserengeta ne kuludda olobuganjo bwa Russia eyo wasubudde kubanga bafuna yo bamemba ba NATO era bakirizibwa okuteeka ebyokulwanyisa ebyomutawaana ebya NATO n'okubanga biterekebwayo kubanga ono memba Choka mu kaseera ako ne bakyesirikidde babiri waggulu w'eggwanga erya Russia okuli eggwanga erya Finland n'eggwanga erimanyitwanga erya Sweden newankubadde bo bali bakkiriza nti balina okuba nga bali neutral tebali egatta ku side yonna mwana watu nabo bayinza okuba nga bayigulwa ettama nga kiba kitegeeza America ne banywanyi baabwe mukago gwa NATO balina plani yaabwe okuzingako Russia mu ngeri ey'amaanyi ennyo naye nga yalukwe olw'enjawulo kiba kitegeeza olwabambulira wegenda n'okwambuka ni waguru akasera kajja kutoka Sweden egameti na fetwagala era kati kyekiriwo yo Finland yo mwaka gwa 2 buzogwa de gwa 2023 baji tongoze era niye gata ku mukago gwa NATO kakati bino byali bya 2008 banza abalabula la shetani so kubanga erengera nti labanga egenda okubanga ezingidwako era ni bategeza nti no mukago guno obegwanga yiko enyo kubera mukago gwa NATO nga muli mwa abantu abayina akakwate ku gwanga limanyidwanga erya Russia n'ebitundu nga bebyogera limi Russia na dala ebitundu bina imanyidwanga ebya Donbas obo oli awo tewajja kuddamu kubanga waberawo ko emirembe wajja kubanga waberawo embeera y'okunyigiriza abantu abekikulu ekimu babe gwanga erimo nga balabanga ababolebwa Bino nira bibivuddeko bano okulwana. Juke twade tutandika mu kintu kya fechiso karafati yakugambye. Nti Russia Putin we yali alabula n'okwogezaako okubanga asindika ebyokulwanyisa bibivu bive Belarus bikirira mu kibuga Same songa atene bilala bive no mama waserengeta n'ebintu ebya Donbas. Yali agambye nti bagenda kuyiga okululayo abasajja bayina ebikole by'ekinazi ababonyabonyeza abo. Ezimu ku nsonga ng'oggyeko zino ez'okuba nti bano baali bagezaako okwegatta mu kago gwa NATO. Nira ezimu ku nsonga ziyawa nti abantu aboogera Russia bali mu kubanga babonyabonyezebwa. So kakati kino basajja Russia banza alabula America tanafuka director wa Sai Ikati achali mu embassy ngambasada wa America mu Moscow wa mu Russia abalabula kubyategeddeko nti bajja kulabanga ekitisa tisa byokwerinda byabwe n'abantu abogero Russia ngalabanga bagenda tandika okubanga babolebwa nti bino we binatandika okubanga biberawo biti kinzo okwaliriza Russia eno okubanga naye etandika mu kaseera ako okulowoza ku bantu baya abaliyo eyinza kubanga ebataasetya ekinzo okujiwaliza okukozesa n'eryanyi lyetandikozesa yeno sentence esembeyo gye nkusomedde ekyulya Russia would have to decide whether to intervene a decision Russia does not want to have to face erabula awo kati tuvuddewo tuli kutalwa Ukraine na Russia ne twogera ku mulandira guno ekibondo ebintu bino bivaawo mu bintu bino era nga bwe njogera ennaku zo kibaita okulemezaamu mwana watu egwanga erimanyiddwa nga erya America balemezaamu basigala nga bagamba nti gwani atugamba era 2008 nagwako 2010
speed nga yamanyi nyo yukwenye ino kwegata kumakago guno. Na emo kadako, waliwo omuntu omu, nga ye ya ino mutima ogulumi liwe guanga, iranga binabida batibija kubabirunji. Yesimbyewo bamwita Viktor Yanukovych era wangula akalulu mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Viktor Yanukovych bawangula ye n'asala wayimirire makkati era agamba nja kubanga Russia bweyogera nja kuwuliriza ensonga zaayo ne abaana aba West boogera nja kuwuliriza kyokka nga bali bo baali baagala basigale n'oli abaddewo nga bo agendera kuntoliza side emu. Kakati Yanukovych awo niwabeerawo emirembe okuva mu 2010 okutuuka mu 2014. 2014 Russia ekiteeka ku mukyala manyiddwa nga Victoria Nuland kigambibwa nti y'omu ku baateekebwateekebwa eggwanga erya America okuva mwaka gwa 1991 ng'amawanga aga Germany gagattiddwa German Unification era nga waliwo doctrine gye bayita eya Wolf's Doctrine eno nga yakulaba nti tewali baawo ggwanga lirizuukuka ne liddamu okubanga lifuna amaanyi ne lituuka ku level Germany gye yaliko sema talo weyabeerawo ne lituuka ku level abasoviet gye baaliko nga balina amaanyi America ng'eribeera kirimaanyi ebbanga yonna bino bibatawanya ne China bibatawanya ne ggwanga erimanyiddwa nga erya Russia era doctrine eno bwe yateekebwa oba ebbago oba enteekateeka empandiike eritambuza America n'amawanga amalala nga America yekabejja yabaddwa mwaka gwa 1991. Kakati omukyalo Victoria Nuland kigambibwa nti azaateekebwateekebwa buli gavumenti ya America ino kubanga ajibamu ogenda munoonyerezaako gw'alina kubanda bakadde kanzerukako buli gavumenti azaajibamu abeerawo okulaba polisi za America n'amawanga amalala gavumenti gye tuyinza okubanga tukuba ekigo era abarasha bo bagamba nti America yakasula gavumenti nsanvu sigamba nti nga bw'olaba tujja noga nti abasajja beekalakasisa bayise ku nguudo gavumenti egudde erimu omukono gwa America kakati abarasha bwe bazze bakola okunoonyeza kwe bagamba nti gavumenti nga nsanvu okuva ssematalo owookubiri we yaggwera America ezikubye ku ttaka simanyi banaffe wantulinawo emu ku zuna ye ebyo bye byogerwawo kakati akatonotono kuba tugenda tutandikirawo ne wiiki ejja twongere okubanga tutukane ku package obukadde oba obuwumbi enkaaga mukamu obwa dola wasobodde okubanga buweebwayo ng'ebyokulwanyisa tulabe nabyo ki bye basobodde okubanga babawa bigenda kubataasa kutuuka kyenkana ki oba nedda kubanga batugamba nti wiiki ejja ng'enaku z'omwezi mwenda Russia bagenda kuba bajaguza kibaita Victory Day bawangula abasajja banazi byanti ni bibi nabira binengeri gye byekuusa wano gye muntu akwata ku Black Sea era leni ni weyasobola okubanga alumba n'akuba hitira mpaka kumuza mu kibuga Berlin emundu yaseke mbuko kuyita mu Poland yawo nga toyinza kubanga ogirabako kubanga alumbye Black Sea kakati na America ne Ukraine olaba olutalo luno gye lwetoloolera luliko ebyafaayo bingi nti omusajja wa Red Army bafanga kakadde naye nga abasigadde bakukuba wakiri mpaka kadenga kagenda kangenzeko sabiiti ejja tugenda kubanga tutandikira ku Putin naye bwayiiya abasajja abekyama atendekayo ejje erya wabweru erigenda omukola ebikwekweto ebyokutemula abamerika n'abangereza era bajjawo KGB manraza bajjawo yes aba KGB nga bataddewo FSB bataddewo ne GRU ekola ebikwekweto ebweru kutemula kutta na kugaba butwa ate munda babeere ne KGB naye ng'abagezaako okulaba nga bakolegana n'amerika ng'erina okubanga ekugjawo bata mbege yali abali amuluke mu Bungereza tebamuta bamungobutwa 2018 bamuyita Sergei Skripal ne muwala we Yulia nja kutuuka waawo nyongere okubanga nkutagulya bino byonna bitambuya mu luno lutalo naye kati tugezaako okubanga tukusimira ye waka mungi nnyo naye akaddeke kagenze beebaza bwebaza abadde batugoberera mwena gye musinzidde mbagamba bugambi nti eno ekyali bubezi ntandikwa ebintu bingi bitugenda okubawa bingi nnyo mukama nga ayagadde takumira mpera akunkumire bebaza mwena abagyekumiddeko naddala bali kumigatta abantu emikutu America Bungereza na mawanga amalala Rafati Musoke Allah abankumire Ssaabasajja Kabaka awangaale.